okyali eyo naye ng'okyalina ebintu bino mukwano manya bye bikuzza emabega gwe ng'okyalina TV y'ekibuto ng'okyatimba amawulire mu nju n'ogatimba ng'okyalina kabada zino kabada ze bateeka sayidi ne sayidi n'oteekayo ebikopo by'abagenyi n'amasowaani g'abagenyi wakati n'oteekawo TV y'ekibuto mukwano okyali mu mulembe gwa dda nnyo era bye bikusibye mu bwavu ng'okyayanika amanda ga leediyo awo TV radio n'eryoka efa n'olyoka ogikubeganika n'alyoka akuba radio empi mukwano embeera ng'ekyali nnyo byebikuze mu bwavu bisuuleyo oba okyalina ekitanda kya bokisi bino ebitali byakupanga mukwano ng'olina oba oyingira ennyumba olina kusooka kukikiita nawo oti nakyo n'oyingira nabyo mu nyumba okitegeera ekintu ekyo bw'oba ng'olina engoye z'okukyala my dear byebimu kubikusibye mu bwavu ebyo era olina ez'okusiibamu n'ez'okukola ki olina ez'okusiibamu n'ez'okukyala Kasongo yeye mumbali nanga Kasongo mbona wewe songa libala yeye Kasongo mbona wewe mumbali nanga yagadde okureactinga ko bu video bubiri naddala ak'abaana ab'obuwala waliwo ensonga gye boogedde nti ng'olina engoye ez'okukyala nenkubamu akafaananyi nange omuntu alina engoye ez'okukyala nno obeera mulalamuko in this generation obeera mulala gwe ng'olinawo engoye ze ez'okukyala obeera bulala nti kanyambale ngenda mu ttawuni tugeze kale obadde olina by'okolaakola olina wantu toli waka banange lindako male okuddayo ewaka okwambala nanti ngenda mu ttawuni nzize ku mulimu nga bwendi naye olina akusuulako program jangu tugende mu ttawuni mbukansooka enzireyo nyambale bunze nina engoye ez'okukyala mulimu emu bye boogedde ate nga nabyo birabisa bulabisa baana banene kubanga nange saabirabako kati okutimba amawulire mu nju nze tayinza okulaba okutimba amawulire mu nju nga bya fashion bana baagala photoshoot ne batimbawo amawulire we bati just for photoshoot ne kati ate nabana abaana basaana okubuulirizaako kubanga ensonga ze bakoonyeeko ndalamuko ekyakabada ekyo kituufu ekyakabada mwana ng'okyalina kabada egendamu wakati gundi egendamu wakati TV ekyo kiralamuko nakyo ekiraawo kye boogeddeko ebitanda ebyo byonsuubira byaggwawo bye boogeddeko nabirabakokko naye sisuubira nti wakyali akirina ekitanda nga kya bokisi kibeerako akantu eno waggulu ak'oku mutwe ebyo byo nabirabako waliwo n'ababitunda ebikadde abakyabirina nakyo ekirala awo engoye ez'okukyala sideboard mwana watuweetereze kyokka ate n'akatambi aka password ne mu Uganda buli kimu kisoboka kati password naawe kennyini nyine ekuteeka ku bunkenke naye gwe gye wateeka mu ssimu lwaki weteeka ku bunkenke okutuuka obunkenke okubeera nga bukubeerako obunkenke abantu abamu mwabireetera pressure abantu abamu endwadde ezimu mwabazeereetera ate ne muteekamu ssente okubeera nga muzijjanjaba naye nga mmwe mwennyini mwabeereetedde ezo endwadde ono ku SMX Media ngenda sigala nkuwa updates gwe kyolina okola subscribing nga notification bell ebisigadde obitulekere